Tomu kwa nogola gava chala valala Chitogula gama mawande Esente zo iwa iweye walala Loa chitozi waku mama Amalibanga takulaba Oluyimbo olwo mama wange era nga bw'oluwulira lukwata ku mbeera ey'abakyala gye bayitamu okuba nti babalekeredde bokka be balabirira abaana abasajja obuvunaanyizibwa bataddemu butono kitegeera ate ng'omwana mumuzaala babiri gwe ne maama so nayagadde nkiikirira abakyala oboolyawo n'omwami bw'oluwulira obeeko ky'opiikinga mu nti maama lwaki yafaayo gwe tofaayo ate nga gwe taata oli ye maama so yeeyo embeera eriwo naye ng'okusinga ennyo wabaddewo ekintu ekitambula waliwo muto wange yajja n'agamba nti olowooza ebyamakulu babiwulira bano bakama baffe simanyi baaba ne ngamba nedda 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 okuva olwo omuto wange saagala kwogera mannya g'abantu naye gwe ky'oba omanyi omuto wange yajja n'ayonoona eggwanga abaana bakuba ennyimba situdiyo otuuka kompyuta zonna zijjudde ennyimba zivuga kino kino n'oli olimba n'okwata ne ku mutwe n'ogabannange buli abaana bavudde Masaka bavudde Mbalala bonna bakuba nnyimba zifaanana nnyimba za muto wange okitegeera kwegamba narrative egenze mu bantu nti ennyimba ez'amakulu tezikyakola ki tezikyatambula kati nze kyenjagala okubuuza muto wange oluyimba lwange olwa maama wange luyiseewa luyiseewa abantu okulubuukira embuukira gye balubuukidde njagala okutegeeza eggwanga temuva ku nnyimba z'amakulu abantu bakyayina obudde mutu wange oyo naye yakuba olulimi baluyita maama wange lwagaana buganyi kkola mutowo yaani ogwotayogera bajja kumpa n'ebigambo edda lwagaana okukola kubanga teyaluteeka bulungi kitegeeza ekikulu yenteekateeka nti si nti ebyamakulu tebikyakola ki tebikyakola wabula enteekateeka nti naye ayina maama wange nange nina maama wange naye olwange olwa maama wange lusobodde okukola ki okukola mu nnaku ssatu nze nali mmanyi nti olutalo lwennyingidde olw'okulwanyisa oluyimba lw'omwana oyo lugenda kutwala ng'omwezi mulamba n'atadde oluyimba ku tiktok mu nnaku ssatu akayimba ke kagudde eri akamuto wange anti kayimba ki konna siira yekka bangi nnyo naye gwe ky'oba omanya kikulu nnyo abayimbi abali eyo okuyiya ennyimba ez'amakulu gw'oluyimba lw'otasobola tteeramu mwana wo gw'oyagala baana baani ababa baluwulira olusindika waabwe oba olufulumya okitegeera muyimbe ennyimba ez'amakulu oyo muto wange bw'ajja n'ampaayo great artist omu ku bayimbi be tufollowinga basebadduka ba eri wamala okukkirira wansawo mu bafere lutaya bw'ampaayo great artist omu nga w'amaanyi nga twegomba okuddamu ennyimba ze ng'abayimbi bonna ba great artist bawulira nga yayitira mu nnyimba ziwemula ajje mmwe miliyoni emu ku ofiisi yange wa Kaliga.